nze nange Choza Beki simulinako buzibu bw'abaana Uganda obwabatawudde mwe mulowooza buli awolereza Nashiba nti afune obwenkanya bw'abaana alwana Choza Beki tumulwana obusajja tumwagale tulina abasajja baffe omusajja tumwagaza ki mulwana ani tetulina twagala Sekajja alabirira abaana be Sekajja alabirira abaana be nantira bagamwa obudde tuli kuki gobodde oli kuki obadde manyi mutulwana Beki Choza Beki simulinako buzibu Choza Beki yeyagale nga bw'ayagala nze ndi ku Sekajja bwe ngamba alabirira abaana omanye ebyaddala buno obulamu bulinga power bank ye okiga wezikirira oba okoze eki katuleke Beki yeyagalemu ko nze simulinako buzimulekera kugatika ebintu bibiri baagala oli alabirira abaana be Mr and Miss tetunamwogerako tuli ku Mr yasimba amavivi ne yeegatta twagala Mr alabirira abaana mulekeraawo kana kanyumidde akakaaya kani Nashiba kalungi Nashiba muwala mulungi njagala kutegeeza nze nebya bulungi byesibiriiko emiya fact nti alina abaana abatalina buyambi nga kitaabwe alaga nti alina sete alabirira abaana n'obuzibu obubaawo kati nze Nashiba mbadde sobola omuyingiramu naye kati ate ogenda okwekanga omuyingiramu omwadde obuddebo ate nga ddayo wasikajja aba akimye buyambi bwa mwana bw'abaana muleke omusajja alabirira abaana temugattika bintu bibiri fena tunayogera ku relationship ya Mr and Mrs Sekajja sije tuliko gamba mami akweyo twagala omusajja alabirira abaana nawe munaatufuma nawe munaakola biki kiro tebalidde yabaddeyo muyakitegedde atya tebalidde Nashiba talina mmere bwabanga nambwayo nayeteswa mu famasi yategedde atya omwana asula mu famasi wansi wa wodropu y'eddagala abaana abateeka mu masa abaana bebaka mu masa bwembanga temwasimye muntu mumukonjera abaana bateeka mu masa abagaliramu nga sente naye abo abaana balina kitaabwe bannaabwe abaana balina kitaabwe bannange ffe tulina relationship ya Choza Beki kyetukyagaza kyetwagala kiri kimu omusajja alabirira abaana be nava ku Uganda tujja fiira mu ntalo Majo Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akiswaka yatusaliddeko ekiro ku live bambi ndi bulungi ogamba otya kyekiriwo kati wankola otya